Erinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo lyebazibwe. Nebaza Katonda oyo atuwadde ekisa nate okutuusa ku lunaku luno olw'omukaaga. Abadde Katonda ennaku z'omwezi nga 10 omwezi ogw'omusanvu 2021 bannanga abadde Katonda. Buli olunaku olukya n'oba ng'oli mulamu webaza Katonda. Njala kulamusa bonna mikwano gyange abandaba ku Facebook, abandaba ku YouTube n'abandaba ku Messenger. Ku YouTube oyagala okundaba okunfollowinga nayo gyendi kasita oteekamu Ssemujju Wilson balabye ekisa osobola okuba ng'ontuukako ku YouTube. Nebaza Mukama Katonda abakuumye okuva ku ekiro kyonna, okuva ekiro n'okuva ku makya okutuuka n'akawungeezi kakati ziziro ziri mu 8.5. Nebaza Katonda ku lwammwe abadde Katonda. Era buli wenzija gy'oli mba ndeesa amawulire ag'emirembe, amawulire ag'essanyu, kubanga Mukama Katonda waffe akwagala era alina pulaani ennungi gy'oli, kubanga agamba nti ebirowoozo byonna gye muli birowoozo bya mirembe so si bya bubi, okubawa okusuubira enkomerero yammwe eruvanyuma. Katonda oyo nno akwagala era nange anjagala, si ensonga biki ebiriwo naye Mukama atwagala. Oyinza okuba tonnafuna byonna bye weetaaga naye Mukama afaayo. Nange erina bye neetaaga bingi bye sinafuna naye kitegeeza nti Mukama tampe. Oyinza okuba nga olaba waliwo abafunye ebintu ebyenjawulo banno gwe tonnafuna n'oggwamu amaanyi n'ogamba nti n'ozanyiza Katonda neerabira siifune nange siituukibweko. Mukama ajja kutuusaako bye weetaaga mu kiseera ekituufu. Obulamu bwe tulimu nje tufunamu ebintu bulinganga bwolamu epaapaali. Omuti gw'epaapaali ogwo gutunira ogulaba gubeerako amapaapaali mangi naye gonna tegengerera wamu, kubaako erisooka okwengera oluusi nedda neryengera, oba oli oyinza okusanga nka 3 agengedde naye tekitegeeza tegonna tigayengere. Kikyentegeeza mu kyo olwaleero oyinza okulaba ono ng'afunye ate enkya mulala n'afuna oba wiiki ejja. Kayina mupaapaali gano oyinza ogasanga ali kuli mabisi n'osanga leero ku wiiki nolyengedde n'olijjako. Mu nnaku nga 3 ogenda okulaba ng'osanga eddala eryengedde n'olijjako. Naye ogenda okulaba gonna gagenda gengera nga gaggwako. Kati bw'ogalaba nga mabisi tekitegeeza nti tegayengere gonna. Kalina nja kukutegeeza olwaleero munnayinza oba ng'afunye gwe tonnafuna, tekitegeeza nti toofune, naawe ojja kufuna olunaku olujja olw'okwengera. Eyinza okuba wiiki, eyinza okuba mwezi, kisinzira Katonda nga bwe yasengeka ebintu bye era ng'engeri gy'ayengerezaamu amapaapaali ago, kubanga buli mutuukirivu abaana ebibala mu ntuuko ze. Naawe Mukama ajja kukuwa. Gamba mulina akuliraanyawo nti omutume Wilson balabye ekisa yazze ayogera naawe n'omuntu gwaffe. Never lose hope in your God until the end. Never lose hope in your God until the end. Togwanga musuubi mu Katonda wo okutuusa enkomerero. Togwanga musuubi mu Katonda wo okutuusa enkomerero. Mukama akwagala era ayina enteekateeka ennungi gy'oli, afaayo. Nebaza Katonda olw'omukago akuwadde ogw'okussa, ogw'omukisa munene. Bw'obanga okyassa ogwo mukisa, webaze Katonda. Olwali wala mukwano gwange
ayibadde ayogera naye ku ssimu waliwo mukwano gwaffe omu ali ku oxygen ali ku kitanda eyo entebe mu ddwaliro ali ku byuma naye otuukidde olwaleero nga n'omukka n'ebyuma bagamba oxygen temumala naye nga ssente zigenda bane bagande twaga tumukyusize eddwaliro bamugye mu ddwaliro ly'entebe bamutwala awalala naye bamusabye abasawo baga nti mutuwe milioni 10 soka mutuwe milioni 10 ez'eddwaliro ate olumaze bagamba upazi waddeyo abooluganda ne baganda kati musayinenge ekiwandiiko tusobole okumulongoosa tuyingize akapiira kasobole okutuuka ku mawuggwe eri kubanga oxygen temala eri wansi mu mawuggwe basobole okuyingizaayo akapiira asobole okubanga assa bulungi empayo mumale okiraba process eyo muganda wange afune empewo mu mawuggwe emumale nga neno oxygen ebyuma bisindika tebikyamumazisa naye gwe mukama waba akuwadde ekisango ossa toli ku byuma nga nange wano njogera nzuuno Wilson siri ku byuma ekyo neebaza Katonda mukama ekitiibwa kidde gy'oli naye muganda wange obanga ossa toli ku byuma weebaze Katonda oyinza okuba tonnafuna byonna naye weebaze mukama olw'omukka ogw'okussa sala yange eri enti Katonda oyo w'ekisa akomyewo obulamu eri muganda waffe nga bwe yateekateeka n'eri bonna akomyewo obulamu kuba ffe tekirina kiyinza kukola awatali Katonda mukama ataase asumulule abaddiza obulamu abajjanjabe ye mubeezi yekka asobola otubudaabuda nsaasira mwenna baganda bange abalwazizza abantu bammwe abalina abalwadde endwadde ez'enjawulo covid yekasi yaluma abantu abamu balina ebirwadde ebyenjawulo blood pressure abaana balina cancer abalina endwadde za diabetes abala typhoid abala omusujja guno gwa brushera abala mosquito malaria kugamba ebirwadde ebyenjawulo abala batawanyizibwa nsigo abatawanyizibwa bibumba nga munnaffe muganda ffe omuyimbi omu laddu ye ensigo zimutawani laddu eneko zo bamutwala bweru kulaba nti bamujjanjaba ensigo ng'atawanyizibwa naye gwe mukama bakuyambi ng'ekibumba kyo kiramu gwe mukama bakuyambi ng'ensigo zonnamu omutima gw'omulamu ekyo ekibaliza Katonda n'ofukamirako wansi awo n'oga nti mukama nkwebaza kubanga ndi mulamu mukama nkwebaza olw'abaana bange balamu mukama nkwebaza olw'abazadde bange balamu nkobaza olw'abaganda bange balamu nkobaza olwa mikwano gyange miramu n'oddiza Katonda ekitiibwa ekintu kye kwagala Katonda kwalina gy'oli ojja kumbuuza timutume bana abalwadde baba balina ebizibu ebyo abali ku byuma kwe basiza abalwadde b'ebirwadde ebyo nga bw'obyogedde n'ebirala bo Katonda tabaagala mukama abaagala bonna bantu be baana be nabo bonna abaagala naye olw'okuba ebibuuzo tulina bitono eri Katonda kubanga yagamba ye nti Katonda akolanga bw'ayagala mu gye eryo ery'omu ggulu n'ery'omu nsi teri ayinza mumubuuza nti okola ki teri ayinza kubuuza Katonda nti okola ki awo n'okirekera awo n'omwebaza mukama ebisikati n'obireka mu mikono gya Katonda naye gwe waba akuwadde nga toli mu mbeera eyo webaze Katonda ate naawe ali mu mbeera eyo abirina ebikuluma ebirwadde ebyo mukama Katonda asobola okuwonya akyali ku nnamulondo y'ekisa okuwonya abantu be kubanga abaagala endagaano ekyeva egamba
mu Yeremiya 3:17 tikubanga ndikomezaawo obulamu nemponya ebiwundu byo byonna bw'ayogera Mukama Katonda. Kigambo kuzza kitegeeza nti kyaliwo olumu ensigo ze zaali nnamu, omutima gwo gwali mulamu, ekibumba kyo kyali mulamu, amawuggwe go gaali malamu, omusaayi gwe gwali mulamu, naye ne wabaawo ekyayingirawo, wabaawo ekyakireeta ekijjawo obulamu, nekirekawo endwadde ekijjawo obulamu. Kati Mukama wagamba okuzza, yalina obuyinza okuzza obulamu n'awonya ebiwundu, n'ajjawo ekyayingirawo n'akiwonya n'akijjawo n'akomezaawo obulamu. Asobola okukikola ye Katonda, kubanga Katonda yalina sipeeya w'obulamu bwo. Abasawo basobola okugezaako okukanika ne balemererwa, naye Mukama talemwa. Kiringanga bwolaba emmotoka. Emmotoka zino Benz ekolebwa mu Germany, Toyota ekolebwa mu Japan, ate Ford ezimu ziva e UK ne mu America abazikola amakampuni agali eyo. Naye mu Uganda muno tulinamu abakozi abakanika zi Benz abazikanika zijja emmotoka eziva e Germany, ezo zi Benz, neziva e Japan zi Toyota, nezo zi Ford eziva mu America ne UK bazikanika wano. Naye sometimes balina ebintu ebimu we bakanika ne balemererwa, waliwo ekiba kibasuseeko okutereeza mu mmotoka ezo, naye ng'ate jjukira eyagikola yennyini alina sipeeya waayo, alina n'engeri gyayinza ogikwatamu ku kompyuta n'ategeera kubanga ye yagikola. Naye nga bano abakanikira eno balina we balemeddwa. Kati bali abaagikola tebasobola kulemwa kubanga be baagikola. Kati bwe kityo bwe kiri n'eri Katonda waffe. Kati Katonda waffe abasawo bagezaako okujjanjaba n'otukanika, naye batukese nabo nawe bakoma bamakanika. Kale nga kyetaagisa oli makanika eyakola omubiri guno ye Katonda waffe. Katonda waffe yatutonda era yalina sipeeya waffe. Katonda waffe yamanyi waakwata, kati ekyo yakirina. Ne bagamba emabega eri ti Katonda waffe alina remote wanyiga n'amanyiri yasobola ogitambuza mu bulamu bwaffe, n'anyiga wano n'atambuza nazeero n'akyusa nga muntu bw'akyusa channel ez'enjawulo ng'okutte remote ng'oli ku DSTV n'okyusa channel ez'enjawulo. Ne Katonda asobola yalina remote y'obulamu bwaffe, ya system y'omubiri gwaffe gwonna wasobola okukwata n'akyusa n'akola bw'ati n'atereeza ye Katonda. Kati kyovulaba nti obwesigwa bwaffe tubuteeka eri Katonda, naawe yabujja eri Katonda n'olaba obukyayi eri Katonda, ng'olwa Katonda tomwetaaga, bamukukyayisa olw'embeera eziriwo n'olw'ebigambo bye bayogera mu matu go oba oliawo oba byolaba nti Katonda mubi, Katonda musi, tatwagala, mula watta abantu be n'ebitambula mu nsi muno wulya buli omu byasanga byayogera abamu ti Katonda abonereza ensi, alimu kutta abasumba, alimu kutta abaweereza, alimu kutta abantu be kubanga abantu boonoonye nnyo. Katonda tatunulira bibi, tabeetaaga, akutta olweya ayera abamalewo bonna. Kaakati ne weebuuza nti Mukama afuniramu nnyo wa bwatta obusa abantu be bw'atyo bw'atuga n'ayera abantu be. Ye abange webanga abasumba beeno baweereza beeno abantu beeno boonoonye Katonda, ate ab'e Kenya katugende ku mawanga Europe, mu America, e India, amawanga amalago galowoozeeko kugamba ebifo ebifana bwe bityo ani kugamba olaba embeera eyo. Kakati abantu beboogera bwe bati abamu, naye nga kikutabulwa. Kati omujja byasangwa byayogera bamanyi okwogeza Katonda nga toyogedde, abantu abamu boogeza Katonda nga tayogedde. Naye sookuwuliriza Uganda wange, ye Katonda agamba tetalina ssanyu lyasanyukira omwonoonyi okufiira mu byonoono bye. Era Bayibuli etegeeza nti Katonda ayagala abantu bonna okulokoka n'okutuuka okutegeerera ddala amazima. Ayagala abantu bonna balokoke n'okutuuka okutegeera amazima, okutegeera amazima g'ekigambo kinga twatwagala. Bwe tuuka okugera ku mazima twogera ku Yesu Kristo, kubanga endagaano egamba ti Yesu Kristo lirye ekkubo n'amazima n'obulamu. Kyovulaba Katonda bwe yatwagala yatusindikira omwana Yesu.
ekkubo ery'obulamu liri mu Yesu. Amazima gonna ag'obwakatonda gali mu Yesu, kuba yekkubo n'amazima n'obulamu. Yesu lyekkubo eritutuusa eri Katonda, eritutuusa mu buwanguzi, eritutuusa mu maanyi ga Katonda, eritutuusa mu byamagero ga Katonda, eritutuusa mu mazima ga Katonda gonna, eritutuusa mu bulamu. Kano n'atusindikira omwana Yesu. Yesu najja n'amazima gonna ag'obwakatonda. Kubanga endagaano egamba nti bw'atyo Katonda bwe yayagala ensi, mu Yokaana 3:16, nti bw'atyo Katonda bwe yayagala ensi n'okuwaayo, n'awaayo omwana w'omu yekka. Wali okifumitizaako n'okirowooza? N'awaayo omwana w'omu yekka, buli muntu yenna amukkiriza naye abe n'obulamu obutaggwaawo. Teyamutuwa kusalira nsi musango, naye ensi erokokere ku ye. Katonda tatusalira musango. Katonda yayagala ensi n'awaayo omwana we Yesu Kristo. Ekiweesaayo Yesu ajje ku nsi kuno. Katonda ng'akunoonya, ng'anoonya ggwe nange. Tumukkirize. Tuve ku bulimba bw'abantu ne Setaani ebirowoozo byakuteekamu nti Katonda takwetaaga, Katonda yakukyawa, ng'abamu boogera muli nkuzagge yeena, Mukama tatunda ku balina kibi, agenda kubazikiriza era yazikiriza. Uliza mpuliriza. Katonda yennyini gwe twogerako, Katonda yennyini yagira mu kifaananyi kya Yesu. Katonda mwene yakutonda, eyatonda eggulu n'ensi, yagira mu kifaananyi kya Yesu ng'ali mu Yesu mwennyini. Naye ebyawandiikibwa bitegeeza nti Setaani yajja okubba, okutta n'okuzikiriza. Naye Yesu Kristo Ebbayibuli egamba nti yajja ye zibe n'obulamu ate zinabo mu bungi ddala. Yesu yajja tubeere n'obulamu ate tubeere nabo mu bungi ddala. Okyaba? Tube n'obulamu ate tube nabo mu bungi ddala. Naye Katonda laba ayambala ekifaananyi kya Yesu. Kale Katonda zagamba mu Yesu nti yajja tubeere n'obulamu ate tube nabo mu bungi ddala. Kakati obyakugandi Katonda ayagala kutta bantu, abatta nti yabasaanyaawo, ng'atakugambye yagala tube n'obulamu mu bungi ddala. Naye n'agamba nti omubbi tajja wabula okubba, okutta n'okuzikiriza. Yani ye Setaani yajja okubba, okutta n'okuzikiriza. Naye Yesu Kristo yajja tube n'obulamu ate tube nabo mu bungi ddala. Kakati ebyo by'ebirowoozo byalina gye tuli, nga era bw'ayogera mu kigambo kye nti ebirowoozo byalina gye tuli birowoozo bya mirembe so si bya bubi. Birowoozo bya mirembe so si bya bubi. Katonda akunoonya ennaku zonna n'omu bibyo. Newankubadde oli mu bibi ebyo, Mukama akwetaaga, akunoonya. Tekikuggyako kwe kubeera mwana wa Katonda. Era Mukama tolowooza nti alina wanfunira wamala okutta abatta abasaanyi abazikirize. Kati ekigendererwa ky'okuleeta omwana we ku nsi Yesu okubonyaabonyezebwa, akubibwe emiggo, aswazibwe, akolebwa byonna ebyamukolebwako, bibanga ekyafiira obwereere. Kati Yesu aba yafiira bwereere. Kakati Katonda wabasaanyawo nga webuugera takwetaaga takulabako, ekitegeeza nti Setaani yaba diiru ye yiseemu, kubanga yajja okubba, okutta n'okuzikiriza. Singa gwe yagala kusaanyewo, tagala kutunulako, ye diiru ya Yesu eya Setaani eba eyiseemu. Kati Yesu, Katonda asindika Yesu atufiirire n'amufuula ekibi. Bayibuli nti ataamanya kibi yamufuula ekibi. Ffe tuko tufuuka obutuukirivu bwa Katonda, tulyoke tufuuke abatuukirivu, obutuukirivu bwa Katonda. Mbadde mbategeeza Adamu ne weyayonoona Katonda, era Mukama yali amanye nti yategeera nti Adamu ayonoonye, tekyamulekayo okujja. Ne bwe yali tannaba kwonoona Katonda, Bayibuli ekulaga nti yajjanga ku makya n'ettundu n'akawungeezi n'akola fellowship n'omuntu we, banyumye boogere nga banyumya boogera. Enkola ya Katonda, nkola ya Katonda ayagala relationship n'abantu be n'abaana we. Katonda ayagala relationship naawe. Katonda yakutonda okuteeka mu nsi ng'alina ekigendererwa, alina plan eri omuntu we. Naye Setaani
yabuzabuza igeza okubuzabuza abantu be ogeza okubuzabuza plan ya Katonda eri abantu be n'abasaako ekifaananyi nti Katonda tabaagala yabatta yabazikiriza naye nga ate yakikola niye olaba era Katonda jamunoonya oluddawo Adamu amunoonya n'ebibi bye ebibi bino Setaani byamutaddeko kubanga Setaani yamwonoonesa Katonda atonda Adamu nga talina bibi Setaani yamwonoonesa kati ekyo Katonda nga akimanyi Adamu yamutonda nga simwonoonesa naye Setaani yamwonoonesa kati Katonda ajja gye tuli atumanyi ffe yatutonda nga tuli balungi naye ne twesanga nga tuzaaliddwa mu kibi ng'era Bayibuli wegamba tetwazaalibwa mu kibi ne mukono na banyaffe bwe baatuzaalira ne tuzaalibwa mu kibi ekyo okuva dda ku Adamu generations zijje zitambula okutuusa olwayo ku generation yange mwendi naawe n'abaliddawo singa Mukama waffe n'abatanda kukomawo kati Mukama atumanyi akumanyi muganda wange ebyo ne byonna byotambula mu mimizi emingi gyotegera naawe ogitegera ogimanyi kubanga oluusi naawe omanyi abamukumbe mutuona nga tini bannange ye kino nga kimpitiddeko kirinvaako kitya ng'olaba oliko omugugu gw'ebibi nga naawe ogulaba gukutuulidde walawo yagukutika ye Setaani omugugu ogwo walawo yagukutika omugugu ogw'obubbi omugugu ogw'obutamiivu omugugu ogw'obukyayi ogw'obutemu owuya naawe ossa abantu oy'omusaayi mungi omugugu ogw'obukumpanya ogw'okwawulayawula omugugu ogw'obuteenenya ogw'obutasonyiwa omugugu ogw'amalala toyenda lwakuba nti oyagala nnyo niye wala yakutikka omugugu ogwo naye njala kutegeeza waliwo asobola okutikkula omugugu ogwo waliwo asobola okuyamba mu mbeera eyo nange nalina bye nali ntubiddemu mu bye yali yantikka naye nenzikiriza bigambo nga wembikugambe babiŋŋamba nenzikiriza bisigadde nembikwasa Katonda nentegera nti Mukama anjagala nange namulabiranga Mukama mu kifaananyi kyakwokya bantu geyeena nga we mulabira Mukama Katonda mulabira mu busungu namulabiranga mu busungu nabutemu nga simanyi nti Mukama ayina essa n'okwagala gye tuli naye Mukama alitwagala Mukama akwagala muganda wange era nengenda gyali nantikkula kubanga agamba mu Matayo essula y'e11 agamba atya kanva kunyolwa 28 agamba nti mujje gye ndi mmwe mwenna abakooye era abazitoowereddwa mujje gye ndi mmwe mwenna abakooye era abazitoowereddwa olina byokooye olina ebikuzitooyeredde olina amabanja akuzitooyeredde endwadde zikuzitooyeredde kiki ekikuzitooyeredde era kiki ekikooyezza yakugambye nti mujje gye ndi mmwe mwenna abakooye era abazitooleddwa nange naabawummuza akuwummuze Mukama akuyita jangu agenda kuwummuza gwe kyolina okukola kwe kumukkiriza kkiriza genda ebisigadde ebyo yalina amaanyi yalina engeri gyajja okubikujjako yalina engeri gyagenda okubikutikkula era agamba atya nti mwetikke ekikoligo kyange muyigire ku nze kubanga ndi muteefu era omuwombeefu mu mutima nammwe muliraba ekiwummulo ky'omwoyo gwammwe kubanga ekikoligo kyange si kizibu n'omugugu gwange muwangu kati Mukama akutikka ekikoligo era omugugu gwe muwangu era wofuna ekikoligo kya Mukama waffe neweetikka omugugu gwe omuwangu owummula gweguliwa Mukama bwakustikkulako endwadde ate akutikka ekikoligo ky'obulamu bwakutikkulako ekikoligo ky'obwavu omugugu gw'obwavu ate akuteekako ekikoligo eky'obugagga n'owummula bwakutikulako ekikoligo kino omugugu gw'obukyayi ng'akutikka ekikoligo kye oba omugugu gwe muwangu ogw'okwagala n'owummula n'ofuna emirembe kati ye akutikkula bibi n'akuba ebibi ebyo obulungi bwe ekyo kikoligo kya Mukama kyangu agamba gye ndi munaba kwa yabasiwe nange nabawummuza
era agenda mu maaso n'agamba eno gundi eno ogenda mu Yokaana naye kankusomere obulire mu Yokaana eno naye kantugendeyo kuwulire Mukama alina statement ze ezinsanyusa mu Yokaana eno 14 agamba nti omutima gwammwe tegweraliikiriranga ole Mukama agamba akugambye nti omutima gwe gulemu okwelaliikirira nti omutima gwammwe tegweraliikiriranga nti mukkirize Katonda timukkirize omutima gwammwe tegweraliikiriranga mukkirize Katonda era nange munzikirize mukkirize Katonda era nange munzikirize agamba nti mukkiriza Katonda naye omukkirize kkiriza Katonda eyakutonda ate okkirize n'omwana we gwe yatuma Yesu kubanga Katonda ajjira mu Yesu. Lwaki tukkiriza Katonda? Kubanga Katonda yatutonda. Katonda ye muyinza w'ebintu byonna. Zaburi 2 egamba nti ensi ya Mukama n'okujjula kwayo. Ensi zonna n'abo abazitulamu. Abazitulamu be baana b'abantu. Kati omujjuzo gwayogerako bye bintu bye weetaaga. Promotion, enyumba ennungi, emmotoka ennungi, omulimu ogw'ebbeeyi, omukyalo omulungi, omwami omulungi, amaka amalungi, projekiti ennungi. Ekugamba lowooza ku bino byolowoozaako, muli amataka, muli poloti, ogwo gwe mujjuzo. Agambye ensi ya Mukama n'okujjula kwayo, ogwo gwe mujjuzo. Ensi zonna n'abo abazitulamu, ensi zonna zize. Lowooza UK, lowooza Canada, lowooza China, lowooza Uganda, lowooza Kenya. Simanyi ensi gy'olowoozaako gye weegomba, Switzerland, Netherland, lowooza Israeli, lowooza amawanga gonna g'ensi zonna zize. N'abo abazitulamu be baana b'abantu, yeggwe nange. Era abaana b'abantu be bakutte obugagga balina amayumba, amamotoka amalungi, amataka, kampani ennene, be balina ebintu ebyo. Okiwulidde? Kati wetukkiriza Mukama waffe nga Yesu agamba nti mukkirize Katonda nga munzikirize. Kati tukkiriza Yesu kubanga Yesu ly'ekkubo n'amazima n'obulamu. Yesu ly'ekkubo erituuse eri Katonda. Werituuse eri Katonda, Katonda ye mugabirizi wa bino bitwetaaga. Byolabako yabitonda byonna byolaba ebyo. Omujjuzo ogwo gugwe yasobola okugukuwa. Kati tukkiriza Katonda, tukkiriza Yesu, Yesu yatutuusa mu ebyo. Ate ge mazima nakuwa ebintu eby'amazima bitaliko fake. Akuwa obulamu wa mazima mbigambo bye ye wa mazima. Bwakugamba nti akwagala, wakugamba nti ajja kuwonya, ajja kuyamba, wa mazima. Ode muganda wange, kati yaine ebyo nti mukkirize Katonda nange munzikirize. Agamba atya mukkirize Katonda nange era nange munzikirize. Agati mu nyumba ya kitange mulimu ebifo bingi ebyokubeera mu singa tekiriwo ekityo nandi bagambye kubanga ngenda okubateekerateekera ekifo era obanga ngenda okubateekerateekera ekifo ndikomawo nate ne mbatwala gyendi nammwe mubeereeyo. Yesu yagenda okuteekateeka ekifo gye tuli, yagenda kuteekateeka, ajja kukomawo atutwala eyo gyali. Oyo yekka ye nnabbi alina statement eyawukula ne bannabbi abalala, alina ebisuubizo ebyawukula ku balala. Bw'omukkiriza ate olinayo essuubi ne gye yagenda ajja kukutuusa kubanga wa mazima. Gwe kyolina okukola tumukkiriza nti omutima gwammwe tegweraliikiriranga, mukkirize Katonda nange munzikirize. Kyavudde agamba mu Bafilipi essula ey'okuna onyira 6:7 agamba nti teweraliikiriranga kigambo kyonna, naye mu kigambo kyonna mu kusaba n'okwegayirira awamu n'okwebaza bye mwagala bitegeezebwe eri Katonda. Nti n'emirembe gya Katonda egisinga okutegeerwa ginaakuuma emitima gyammwe n'ebirowoozo byammwe mu Kristo Yesu. Agambye byetwagala tubitegeeze Katonda. Olwati Katonda bw'atwagala byonna byetwagala tubitegeeze eri Katonda. Nti n'emirembe gye gisinga okutegeerwa ginaakuuma emitima gyaffe n'ebirowoozo byaffe mu Kristo Yesu. Muganda wange simanyi kikikubuuzizaako mirembe, naye agambye mu kigambo kyonna mwe mulina ensonga yo. Ebyo byonna ebikutabanya oba byandwadde oba byamabanja
oba bizibu oba waliwo omuntu akulwanyisa oba mbeera ya bufumbo oba mbeera ya bulamu ya mirimu oba bino ebiriwo ebitambula ebiri mu nsi byolaba bino byonna biraba byonna bizingiddemu ekyo nti mu kigambo kyonna agambye mu kusaba tutusabe mu kusaba n'okwegayirira awamu n'okwebaza bye twagala tubitegeeze Katonda nti n'emirembe gya Katonda egisinga okutegeerwa ginaakuma emitima gyaffe n'ebirowoozo byaffe mu Kristo Yesu kubanga aga nti omukisa gwawo abantu be gy'emirembe. Katonda bw'akuba emirembe kuba mukisa. Waliwo abantu abalinganga balina omukisa, balina obugagga bungi, ebintu bingi, emmotoka we ziri zaagala emmotoka alina nyingi gyagala gyavuga, amayumba alina mangi, sente we ziri, naye nga talina mirembe. N'osanga nga obulamu bwe yabwejjeewo. Yese yewadde obutwa, yeetuze, kiki talina mirembe. Era ne bagamba bannange, omusajja nga abadde alina obugagga, omukazi nga abadde alina ebintu bingi nnyo, ne yeetuga, ne yejjawo, byonna weebiri, naye talina mirembe. Naye Mukama agambye nti omukisa gwawo abantu be gy'emirembe. Kati bw'oba n'emirembe gya Katonda, oba n'omukisa gwe, tewali kiyinza kukankanya, kubanga olina emirembe gya Katonda. Bassebo ne bannya babampuliriza, Katonda ow'ekitiibwa oyo abaagala. Omutima gwe osobola okugumuwa. Agambye omutima gwe nti gweyaliikirira mukkirize Katonda nange munzikirize. Ye yekka yasobola otutaasa. Mu bino bino ebitambula mu nsi bingi ebitambula muganda wange. Naye Mukama Katonda gwe tuba twesiga. Byo bingi abirinako obuyinza, abirinako control ye Katonda. Byo bitambula weebiri. Naye tunaakola tutya? Weebiri olwaliro biro ebitambula mu nsi tetwabimanya nti birijja, tetumanyi na birabijja. Naye tetufuddeeyo biki ebijja ebya buli ngeri, naye zikinjagala obeere Mukama Katonda. Waliwo akatundu akali mu Zabbuli eya 23 kagamba olunyiriri ti newankubadde nga mpita mu kiwonvu ekyesikizo ekyolumbe siritya kabi konna kubanga oli wamu nange. Dawudi bw'ati wagamba ti newankubadde mpita mu kiwonvu ekyesikizo ekyolumbe siritya kabi konna kasita oli wamu nange. Byonna kabijje n'ebikyajja n'ebiriwo olwaleero ebitiisa, naye kyensaba mu bino byonna ebitambula mu ggwanga, endwadde, emitawaana, njala, biki, bwavu, okunyigirizibwa, kyenjagala mu byo okkirize Mukama Katonda. Oddeyo gy'ali omukkirize, byonna obiyitemu ng'ali wamu naawe. Ekyo ekiwonvu olwaleero ensi yonna mweyita, abantu mwe bayita ekiwonvu ekyolumbe, ekiwonvu eky'amaziga, ekiwonvu ekyokufa, ekiwonvu eky'amabanja, ekiwonvu eky'ebizibu, olwaleero abantu mwe bayita ensi mweyita. Naye kyenjagala mu kiwonvu ekyo kiyitemu nga Mukama ali wamu naawe. Era kyenva nkusaba omutima gwo n'obulamu bwo biwe Katonda. Dawudi kyava agamba ekikulu byonna mbiyitamu naye kasita ndiwa oli wamu nange. Lwaki? Kubanga oye muyinza w'ebintu byonna. Kubanga emirimu nga gikuyiye, sente zikuyiye, omukyala akuyiye, omwami akuyiye, mikwano gyo gikuyiye, ebintu bikuyiye, oba oliawo n'omubiri gwo nga gukuyiye gwe kinnyini nagwo nga gukuyiye gugaanye. Ganze we nabagamba nti COVID oli yasooka oli eyankwa eyasooka okujja wano mu Uganda. Oyo namuwulyanga bisenyiga nali mu Amerika mu 2018 nali mu Amerika eyo. Nimba kisenyiga kyaze ekyavudde e China kisenyiga nga nkiwulya bakyogera. 2019 nga ndiye kyali mu Amerika era nga yendi ngenda okulaba nga kiyingiddeyo mu states ezimu ekyayingidde egundi kisenyiga kyonna nga kitugumula abantu nga kiri ekitambula. Kati 2019 nkomawo Uganda. Ngeri kitabuse sibule mu mawanga guna kisaasanye kirwadde ekyo. Ningere mu Uganda nyonkoma mu Uganda. Kati 2019 mba ntekate kulaba nti nzirayo mu Amerika. Nkaseke nali ngenda okuddirayo lockdown nayingira. Netubeerawo. Naye munnange munafuna ekirwadde ekyo nga simanyi.
senyiga tuyana ekyumba ekinnuma kyannuma nekinkutula ekitundu kya wansi nga sikyakiwulira omubiri gwange ne gunneegaana bagenda okuntuusa Nakasero mu Ddwa hospital ng'amawuge gonna galiiriddwa kubanga nalumbibwa ekintu experience gyesibulyako mu bulamu bwange omusujja omungi ekifuba nziira ntuyana nafuye sikyewulira nekinkwata omubiri ne gunneegaana wansi nga sikyaguwulira naye mu byonna olw'okuba nti nali muweereza era nga nzikiriza Katonda nenzikiriza Katonda nenga Mukama nkomezaawo obulamu Mukama wagamba nti ndikomezaawo obulamu nemponya ebintu byonna byabula Mukama Katonda nasooka okwekangamu ng'omuntu bwe bakiŋŋamba nti covid ng'ate ndabye asse bangi nenga Mukama nti sirifa naabeeranga mulamu nenanga emimugyo yadde abala bagenze naye nze ntunulidde gwe Mukama sigenda n'okubaawo nenzikiriza Katonda Mukama omuyinza w'ebintu byonna nankomezaawo obulamu namponya covid nakomyawo amaanyi mu kitundu kyange ekyawansi eky'omubiri nakati ndi mulamu era mbulya Katonda tekitegeeza bali abafudde covid abagenze basumba bannaye ne baweza bannange abagenze nti Katonda tabaagala abaagala ze entuuko zaabwe zaali zituuse Katonda buli muntu yamuterawo entuuko okugenda kwe ate era kitegeeza nti obanga abasse nti kubanga tabaagala okufa si kibi era kitegeeza nti abafudde Mukama tabaagala abagenzi abawummudde ti Mukama tabaagala abazze obuzzi kwedikoota naffe tujja kuddayo mu kiseera ekituufu Mukama kyateekateeka ndabyeko abatafudde covid ne bafa endwadde endala abala accident nini bagenda naye gwe ng'okyassa kati teweebalya mu bali abagenzi mutima gwo n'ebirowoozo byo biteeka eri Katonda kubanga Mukama alina pulani gy'oli muganda nga mpuliriza n'ebigambo ebyo tadde nkusaba tusabeko ffenna naawe era omutima gwo gwe Mukama Katonda waffe agenda kukuyamba agenda kukuwummuza agati mujje gye ndi mwenna abakooyira basitooleddwa nange nabawummuza oyinza okuddamu ebigambo byo ngenda kukusabira gweyagala okuwaayo omutima gwe Mukama waffe Yesu Kristo ate n'abalala mbasabire ddamu ebigambo bino gamba nti ayi Mukama Katonda wange nzize mu maaso go mu linnya erya Yesu neenenya ebibi byange byonna bye nakola okuva mu buto bwange okutuusa kati bye namanya ne bye ssaamanya nsazambula endagaano yonna gye neekolera ne gye bankolera era nga neekaana Setaani n'emizimu gye n'ebikolwa bye Mukama wange nzikiriza nti Yesu mwana wa Katonda omulokozi wange sangula amanya gange mu kitabo ky'okufa gawandiika mu kitabo ky'obulamu onyweze ayi Katonda kubanga gamba mu kigambo kyo mu Yeremiya essula y'ekkumi n'onyolwa ekkumi ti omuntu akkiriza na mutima gwe era tatona akamwa ke okulokoka nzikiriza n'omutima gwange gwonna era njatona akamwa kange ndokose kiwedde mukwano gwange Mukama amaze okulokola kati kankusabire Mukama akunyweze mu lugendo lw'otandise ate n'abo bonna abalala bali awo nammwe njagala mbasabire Kitange omulungi nteeka abaddu bonna abazaanawo emikono gyo abo bonna abatudde essaala y'okwenenya wagamba omuntu bwakkiriza Yesu Kristo afuuka ekitonde ekijja laba ebyedda byonna nga biweddeyo nga bifuuse bijja bali bafuuse ebitonde ebijja Mukama banywereze makubo go banywereze mateeka ago olugendo luno batandise bawanirire Mukama basobole okuggusa era nsaba Mukama wange obayambe obalage papasi yaabwe lwaki wabatonda lwaki bateka ku nsi kuno basobole gitambuliramu n'okuweereza nga bakyali balamu Mukama nsabira abalwadde bonna basumulule abalugiriza basumulule nsabira mu mbeera enzibu ozibajje mu linnya lya Yesu agalwadde agabakutte gabatte mbakutulako ebibamba mbakutulako emyoyo gy'okufa ebisiraani mbakutulako ebipali mbakutulako agalwadde lwedda agali mu musaayi mu magumba
nga bakutwako mu linnya lya Yesu era nga simbuliza mulamu bwammwe kubanga kyawandiikibwa mu Matayo 18:18 Yesu yaga nti mazima kyemunasibanga ku nsi nga n'eggulu kisibwa kyemunasumwa ku nsi n'eggulu nga kisumulwa nsiba omwoyo gw'okufa omwoyo gw'endwadde ogw'amabanja ogw'okutya ogw'okweyaliikirira egyo emyoyo egibakyayisa Katonda wammwe egibaleetera agalowooza agakyamu ag'okwetta ag'okwetuga egibamalako emirembe nga siba mu linnya lya Yesu Kristo nsiba omwoyo gw'obuwaavu n'okubulwa ngisimbulizayo gimuli ngisuulira ddala wala nsumako omuliro fire in the name of Jesus and I command the blood that's against you ndagira eggulu okusumulwa nsuma amaanyi ga Katonda agawunya okuva ku bwezingo y'omutwe gwo okuva ku bwezingo ebigere byo ag'amaanyi ga Katonda ngasuma bitundu by'ebyomubiri by'omunda ngasuma mu musaayi gwo ngasumulwa awo wooli ku kitanda wooli weebase awo mu ddwaliro wooli ngasumulwa awo mu nnyumba wooli ngasumulwa ngasuma mu kifo ekyo wootudde ngasuma ku lamu bwo nkusumako ekisa kya Katonda obuwanguzi bwa Kristo bukwetooloole nsuma malayika ba Katonda kubanga gye myoyo egiweereza itandika okuweereza n'ebyamagero ebya ssente eby'ebintu ebikwatikako nsumulwa nsuma amakubo agaleeta ssente gy'oli eziyita ku Western Union MoneyGram ku mobile money ku ATM ku Wave ezijira mu check ezijira mu cash nzisumulwa n'ezijja ku account yo nzisumulwa mu linnya lya Yesu nsumulwa obugabezi bw'ebyokulya n'ebyokunywa nsumulwa amalagiro amatuufu gye muli nsumulwa amaanyi nsumulwa essanyu nsumulwa emirembe gya Katonda egisinga okutegerwa gya muli mulamu bwammwe era amasumako obukumi bwa Katonda mwenna mbanyika musaayi gwa Yesu mbasabidde mu linnya erya Katonda Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu bannange Mukama abampera omukisa ate tulabagana olunaku olwala mbaagala nnyo ne Mukama abanjagalire nsigadde omutume Wilson balabye ekisase mu nju n'omutwe gwaffe never lose hope in your God until the end togwanga musuubi mu Katonda wo okutuusa enkomerero oyinza okubanga oyagala kunkubira ku ssimu tusabeko ffenna essimu yange eri 0702 879 939 0702 879039 eya MTN eri 0772 879 939 0772 879039 osobola okunkubira tusabeko ffenna ate oyinza n'ogendako mu Facebook nayo gyendi oba oyagala kundaba gyendi ku Facebook kasita oteka mputesi Ssemujju Wilson balabye ekisa ojja kuba ondaba mu Facebook mbaako Mukama abankuumire tusinkane ate olunaku olwala mbaagala nnyo mulira Mukama Yesu Kristo mwebale.